Ate buli konko ogutegeera. Buli gwennyini. Musooke mulindeko. Nyinza obba nyina kadirwa. Akati kano akasege kanjagaza ki? Muleke mwesonyiwe tomukwata. Malayika mukwata tugende. Obudde bugenze. Wamma muleke tugende. Simanyi kale kamale gakakwata naye mpulira saagala. Shiba kati onjagaza ki olwedde omaze okukola kasasiro wo njawukanye naawe era mpulira nkukooye. By'oŋŋamba siina kye nsobola kudda awo ne ngumiikiriza. Olaze nti oli ye musajja. Toyina ky'oŋŋamba, ebyo by'oŋŋamba bibyo bigenda kuyamba ggwe. Muggyeko tugende. Mumwesonyiwe. Mpulira nkukyaye, nkukyaye saagala nakudda eyo. Ye musajja. Nze naye oyawudde nga ye musajja. Ondaze nti musajja wa kabi, alina akanyama. Si kyekyo ky'oyagala? Muli akawunga kammwe aka muwogo. Tonzikakkanya, kati onzikakkanya. Amazima mpulira onyiizizza siina na kye nnyinza kwogera kati ekitegeera gy'oli. Mujje. Mujje. Nkomewo. Kati nzire okole ki? Kale, ngenda, kale, amazima gali nti lwakuba nkwagala naye sandikomyewo. Naye by'onkola bye binnumya omutima. Naye nga nkwagala. By'okola bye birumya omutima gwange, mpulira omutima gwange ogunyigiriza. Obudde Mike, obudde. Kale kanzije. Oyo mwesonyiwe, kati agumalira bumalizi budde. Mumanyi. Tulina program tulina gye tulaga. Mumanyi kati mmwe mweyongereyo. Kaŋŋenda ŋŋambye ayagala kunneetondera. Naye njagala nkakasize ddala oba kituufu. Obwongo bwo bukola bulungi. Naye ab'edda baakuba obuyimba. Chafuta balavu we wali nazijalawo. Maama Nakasolya, oli wano okookamuuko. Owulidde. Ate no munnange oli bw'akulaba ntayinza kulowooza nti oyinza okuvaamu eddoboozi eriwooma bwe lityo. Neeyimbira byange. Omanyi okukooka eddoboozi olina, weebale. Muli mutya? Tuli wano. Maama nga mwabula. Mwenna sikyabalabawo. Mukasibirawo ennaku zino. Munnaye nze ntuli mpola mpola naye Solomeera yanoba. Mbadde ndowooza nti engeri eŋŋambo za kuno bwe zitambula okuva eno n'eri, mbadde mmanyi obimanyi. Mbadde sibimanyi. Solomeera yanoba naye nze nabireeta. Ogwo omusango ngwesalira. Solomeera agenda atereka obusente bwe buli waatereka kumbe mmulengera. Ngenda nkwata obusente nasibira wa bbeere ddene n'embunya bwonna. Nkomawo ewaka Solomeera musanga asibyeko ebintu bye byonna abipaakinze. Solomeera n'akwata ebintu bye n'agenda. Solomeera yanoba. Ky'ogamba bya ddala ddala talidda. Solomeera yagendera ddala era wondabira kati wano ndi mugulu awedde emirimu. Abula bannaye byewuunyisa. Embeera bw'etyo. Wabula era we mutabadde nze nkola, nkola sitoma. Yagenda munnange. Mwamponya. Byebyo nno munnange era mbadde eyo ne ŋŋamba kanzije nkebere ku ka bizinensi kange nkwebuuze nako nti bizinensi ngisigalemu ngitunde nkole ntya. Naye byo ebya bizinensi bw'ogamba mbu ogiyimbemu omutwe, tojja gisobola. Already bizinensi yali yagwa dda. Kati gw'ogenda gikolako ki? Tewali ky'oyinza gikolako. Mumanyi? Naye gwe musajja, Tujja ku- twateesezza birala kati ate oli mu birala. Tugenda wa Bbeere ddene, si gye tulaga. Gye tubadde tulaga. Ate kati olumaze. Ate kati ekiriwo, nze obulumi bwe mbadde nabwo bubadde bwa mukazi. Naye okimanyi nti omukazi oyo alabika yakuloga. Yakutambulira dda. Kyaŋŋamba ayagala kunneetondera naye njagala kakasa kyayogera kituufu. Omusajja oyagala tutuuza mu bbaafu. Kola bw'oti. Kati ffe tuwe ffe tugende. Ate mbawazaaki? Tuwe ssente nga twalibadde tukkaniza nti gwe ogenda oggula. Nze mbadde njagala kweggyako just kiruyi ekindiko. Kalino kankubuulire. Oyo agenda kikwongera bwongezi. Ensonga eyakuleese twazze tugende wemaleko stress. Kati ate wulira by'ozzeemu. Kati ddemu azzeemu akoyisa naye ono omusajja aleka alina ekizibu. Kati mutegedde ebiriwo. Kati bwe ntuukira eyo nansaba ssente. Mumanyi omukazi wange ayagala nnyo ssente. Ono ye kizibu. Mumanyi? Olina ekizibu. Nze ngenda babuulira. Bwe naaba nzeemu basanga naye nze ngenze. Kati otulese otya? Mugende mweyiye nammwe. Tomulabye. Senator. Bavubuka kwebuuza magezi. Olabye ekyatukoze atutuuza mu bbaafu. N'olwaleero tutusaze. Atumalizza budde bwaffe atusaze tugenda waka. Kati omanyi nze siinaamu kuba ne wumpunzika kati minyira gye giyiika. Olinamu tugende. Senator. Obwedda tuli ffenna okimanyi bulungi nti sirinaamu. Naawe tolinaamu. Oli lukebe. Naye kati kyendaba tugende wa Bbeere-ddene twogere naye atukoppe. Kubanga nze bwe naayogera naye tajja kukkiriza. Ajjukira bwe nali mukwana n'agaana. Senator. Okimanyi bulungi nti Bbeere-ddene ammanja. Kati ate tugende mbu atukoppe. Naawe akubanja. Tekisoboka, tasobola kugutuwa. Naye leero tuddugalidde. Naye kati omanyi kye tuba tukola tutambule. Tuyinza osanga omuzira kisa n'atutwala n'atugulira. Ogenda mumusangawo. Ne Bayibuli egamba balina omukisa abakkiriza nga tebalabyeko. N'abatamiivu bennyini Katonda abaagala. Kubanga Yesu mu Bayibuli era kye yasooka okukola gwe mwenge. Katonda ali ku sayidi yaffe. Olunaku tuleme kulusalwa bwe tutyo. Ate ŋŋaanye tugende. Balina omukisa abakola abakkiriza nga tebalabyeko. Kanzikirize. Ogenda musangayo. Bizinensi giveeko bino ebintu si byangu. Ekisooka nze ojja kulaba nnyimiridde. Nze ebintu oyinza okwesanga nze mbyerimira ne nneereetera. Temumanyi bantu byama byabwe. Kati gwe weesimbe walimbwa osuubula mu katale ojje wano bikusale. Tosobola giyimirizaawo bireke bulesi. Naye kaakati maama Nakasolya oŋŋamba otya okuva ku bizinensi nga gw'ogirimu? Nze byange nkugambye nnyinza okuba mbyerimira. Era Mukama alinga eyabawonya obuwonya akiraba nga tesobola kuwangaala. Nze mbisobola. Temumanyi bantu byama byabwe. Va ku bizinensi. Kuba ekyamazima mbadde nina mukwano gwange alina akasente ke yali yasuubiza okumpa. Kaakati mbadde ndi awo neebuuza kuba njagala nfuneyo omulimu omulala ogw'obuvunaanyizibwa. Bannaye n'ekyokusooka zino bizinensi zikolebwa ffe bakazi. Kati omusajja otandikirawo. Toyonoona ssente zo. Bindekere nze mba nkola. Mbyesonyiwe. Byesonyire ddala. Ku mwenge gw'onywa onoogisobolerawo. Oba leero zaakubuza ezinywa. N'okutamiira totamidde Mukama mulungi. Ekitegeeza nfaananye bulungi. Wadde akasaati kaddugala. Kaakati maama Nakasolya engeri nti oli owange. Engeri nti oli muwuulu nange ndi muwuulu. Olaba otya singa wabaawo enkwatagana enkolagana nze naawe. Wabula maama Nakasolya mmanyiddwa. Kaakati weetunuulire nga bw'ofaanana. Wenna olinga kazike. Nze nninga kakufulu akakuuma ewaka. Twewase tugenda zaala ki ddala? Gwe bw'oba tugenda kuzaala ki? Mbadde nteesa buteesa nti olaba otya singa tweyagala. Ndeka n'obuwuulu bwange gw'olaba bulina we bunnuma. Nali nkulazeeko nti nnina ebbwa ly'obuwuulu. Nze bunnyumira. Saagala kunkuba bizibu byo. Nze mbunyumirwa. Akasatiro basatira.